Amalo nyala bakuchimbo ra salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya mami Ismail Hajati Asiam salam test sera mwanjozo wa program ya maka. Nkwaniriza yonajo sinziro kubanga oli ku salam TV. Kulitimbe gagadde na dera mu program yeno ya maka. Nkwagala nnyo omulabi wange omulonji wa salam TV liking na commenting na dala social media pages afe amaka noga liking mkwano oli wa bei nnyo. Sawa ishwa Allah subhanahu wa ta'ala kumalili. Ndibu nane mnyumba. Kulete de mchala, mashallah. No mula mwanzi. Kulete de ebizimba, ilabuli yangu verira. Ofuna mwecho kuhigo. Londa mwe birunji, biosubulu kutambula na vyo. Ate vita kusanyisiza no vile kawalini. Henga manyanti. Bulilo vila kulutimbe Resalamu TV. Wali mkuna wanya jana ayo. Te wali hata ya gara jana. Obulamu, ngabuna buvudeo. Obulamu wabudako mwonsi endala. Jetutamani banafa abatu soka jibaraga. Tuino jikolelela. Sabalo kubanga na fetwe ya gala. Nga kudunia mungu wakuwa ya kasira na inauliranga. Okufato kuloza kwa tenga jekuli. Waluoka moments zizia no gamba. Wow. Nga like in a little heaven on earth. Soto yu kwa tu Salamu TV. Binji vijia kututambulira. Kwa nilizayo na jiosenzira. Jati nisaniso kulaba. Nangwe okusanga. Buza kumulunja kulaba kulutimba Resalamu TV gwani. Obeira wa ero ukolachi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Eri nyeri angeni dobozi. Nze Mariam Nantume. Iranga angola counseling and guidance. Buti ya tugenda kutambula. Kumulunja yeku midi kulutimba Resalamu TV na dela kuprogramu ino Air Maka. Mulamu atigwe tugenda kutambula na guo. Mulamu guno njagala kutegeza nti guja kugasa. Omwami guja kugasa, omuchara guja kugasa. Sono mwana guja kugasa. Tugenda kutambulira tukuchi. Tuja kugamba omuzungu chainzo gamandi. How to overcome fear. Okwejamu okwetia. Mubongo, mubirowozo. Voli yao nembikolwa. Walumo omuntu nga aliyeyo. Nga atio kutandika. Tuli mu maka gaffe tuli bafumbo. Neno gamba singa mchalo ono mutandikira ka small business agenda kubaliga tajja kumpa chiti wo chiti ya ti wanafu na sente okunsinga kama kagajja kulemerera no gamba singa mchinga mtandika oli mchala ka business kange waka obo lya omwami ajja kundekerera tajja kumpa byabadamba abana nebetia babina binji nnyo omwana natuka ku lupapula olwebibuzo nafuna obatu jite examination fever nafuna mulio kweta nenda gatu tunulire omwana adam moduni ya mno how do you come how wejamota to overcome fear okucheja mwecho no chiteka wali wabali no ganti sija chiwandoza yako biri wabula kantandike Mariam mama mlonji Nantume Embogo. Anko kabugo nkutubideko nyo hejinja omune mchala wa mami hawa. Ejuma kabugo. Eno laini ya embogo. Embogo. So, obeira muwala we kwa waliyo hawa na bomba. Waliyo Aisha. Aisha. Sechangwa. Nani omula. Banzi. Kale banzi. Na yumu inamba wa desalamu. Hejinja u enjeru. Mwebali kubanga olutimbe Resalamu TV moro tabuliro. Mwari ya mtugene maso. Okujamo omuntu. Aba okujamo okutia. Wali wono na aba gamba anti nze sija kuwasa. Ebebe no muntu na gamba anti natunulira gundi. Natunulira gundi. Bifuwa bikoze bitia. Tugene maso. Kakati banaye. Alhamdulillah. Rabbil alamina. Shitiba netendo bideri wa shitiba Allah subhanahu wa ta'ala. Ninzida kwa kusali lombaka nabiyo na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umanyi guna umstomo. Naguta andika doza mwaka guwede. Era nchaya gara gule mela kukubanga we mba gambie. Ndi kansala. Nga nkula kubintu yokulio we mioyo. Okubuli didabantu. Omuntu namanya mnaye. Chino wachiba chiganye. Because counseling is all about hope. Buli muntu wabako chakuwa kuzake subi. Na eno nyeleza ani akuyamba Hajati. Bwela mtu ya soo kusigala nga akunyika. Nga akunyika. Nga wenyikira. Na ye singa omanya ntandi kidewa. Chovula bantandi senga mante chitiwa netendo bidawani. Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati tugenda kumula mwagwa fi.
haja tigwa nyonyo dente how to overcome fear okuva mu kutya okusobola kwezimbambula mu nemuchi nemuwongo kumanga obulamu bwe buyingira mu okutya okosebwa wenna mu bulamu ne mu bwongo noberawo ne wekwatira ku kintu kimu bwe kitimambi ate kye kintu ekisinga obubi kuba kitta kisuula eddalu kuba mood swings zikyuka mentally ovaako naye tuvaamu tutya okutya tusooke tumanye okutya kiki okutya kati kankinyonyole mu Luganda naye nga nsinziira ku bintu ebyo Allah byaba ayisirizzaako wa Allah yaleta mbeera yonna Mungu yagikyusa agakyusa nti mukadde kano yinza okuba otambula ajati nga bwagambye bulungi mukadde akaddako n'otatambula nga bwebadde okola ki yeso embeera ekyo teriiko muzira teriiko wakitalo teriikaani kati Allah n'agenda gezesa n'ekintu kyonna kuba okutya guno omusomo guli jeno baana naffe bantu bakulu ffenna ti Allah bagezesa n'okutya okwo kw'aba aleese mu bulamu bwe bamwanya Allah agezesezza ofiiriddwa abazadde bo waliwo client wange omu gwe bampa ankowe nga yamundeetedde nga omwana ali alina bazadde be mmotoka ne bafuna accident eka ya survivinga bato be babiri baali basigaddeyo ewaka naye ne bafa naye mu bulamu bwe fiye eyo eyokulaba accident ng'ejja nga mami amuleze kuba yagamba nedda ali tamuleze bina abaana byabeera mu makkati mu muto wano bati bazadde baabwe ng'alinganga I think 13 years naye kati namulaba later ng'alinganga mu 19 years naye ngeri ebbanga tanaba kukola ki kutereera yenti yatuukanga ekiseera nga newaba ali awo nga kyekanga bwati n'aleekaana kyali kirooto kyantiisa kugamba nga agamba bwe yabakawo yamami wa mugamba jangu eno naffe such things eyo fear bwekutuukako esobola okukulemya okwagala okwebaka n'okutunulanako n'otya ebirowoozo ne bikuwamba eyo nno fear nene gwe omuntu afa bufi abadde awo ne bateeka wali mit nga temulina kyemubadde nti ubamu naye obo amaaso go ne gasigala ng'ekifaananyi ekyo era ng'otya n'okuyingira mu nnyumba kati bwe baamuleeta ne we baamuleeta atategedde nti gwe mulamwa gwe tukola ki gwe tugendako ankowe nagagezaako tulabe ne tutuula obuzibu bwe tusanga ffe abantu abayambako bannaffe jjukira nagambye we are giving hope okuzzamu omuntu essuubi wuliriza gwe twala obudde hajati bwenzigyewuwo ffenna abawuliriza ba Salam TV omuntu abalabi ba Salam TV omuntu bwajjewuwo ng'alina ekintu ekimukyankalanyiza in the first place bw'oba omanyi ogenda kugeya munno bw'oba omanyi owuliriza tokakasa kubanga depression ya ddala muleke totawaana naye ate bw'oba omanyi nti mukadde akugenda kusalirawo omusango muleke in the first place tusooke nga tuwulirize bannaffe baabagala comfort wamala omuwuliriza musome kuba expressions zikaaba sadness nebeera ku face like touch eyo ne kati ng'oyo omwana yo tocha naye twawuliziganya for the first time ne mugamba wali olabyeko ku muntu ng'afa nti nedda nali mbiwulira nti obulamu bwakyuka nnyo nti nedda anko anti abaana bazungu tata abo omuto babeera bamuta anko anko yatutwala naye anko batuyisa bulungi naye this nightmare is really torturing me kati waliwo ebintu ebimu hajati byebagenda okukubuulira nga byabukkiriza mukwano ng'omuntu olina omusolya mu sessioni yabukkiriza gana amagezi g'ensi galeke nga sessioni yabukkiriza muntu mugambeko kino ekintu ekiri oba owulira emizimu kati emizimu ogenda mubuulira ki nga si Allah subhanahu wataala yeekanga bamutuga kuba
ebyo nabyo fiya mkwano waliwo n'omuntu omulala ebyo ebintu biwulira mu mabaluwa mu stories z'abantu things are doing evils nga ziwambye amastani nga omuntu nga ali possessed so eyembeera Hajjat omuntu yogenda muyisa mu station ya Allah subhanahu wataala yeetya ogimanyi genda mu maaso tutandika ng'omuntu oyo otandika omubuulira Allah bye yagamba biriwa genda onoonyeeyo ku bintu bino aya ezigamba ebintu ebyo audhu billahi mina shaitaani rajim tina aya egamba nti la yukallifu llahu nafsan illa wusaaha nti Allah tagenda kugezesa nekyotasobola kukwasaganya tagenda buli ali ku Salam TV wakitiibwa yagamba tagenda kugezesa nekyotasobola kukwasaganya so kitegeeza tutandika olutalo luno nga kyetukulembeza buwanguzi na swabol nabugumiinkiriza obugumiinkiriza buno tutandika tutya nti abadde oba obadde tosaala tandika ki eswala bw'oba obadde tosoma adhikaari tandika adhikaari bannange aya Allah yazituwa mu Qur'an ng'ebizibu ebimu byetaaga kusitukiramu fe tuli ba counselors naye tukatwogera reality ng'ebizibu ebimu byetaaga kusitukiramu na wakitiibwa Allah omukulembeze wali osinzizaako Allah ebizibu n'ebikula nga mizaana kyagigezesa n'okola kyebagambye n'osituka layiri n'osala istikara istikara tugiyite swala eyo Allah w'ekitiibwa ng'omwebuuzaako wallahi byonna nebitagenda nga bw'okola ki nga bw'obadde osuubira nebikyuka bannange nebikyuka n'otandika okugamba nsadde nsi okwa nno okutya kukuwamba kino ekintu ekikupozeesinze kino kikukutte kikulaga tojja kuvaayo naye beeranga Mariamu nze ow'embogo bwe ndaba kazitokazitowa nga nange nkatuulira nga ngamba I am the one who gives people hope kaakati essuubi eryange nga lisooke liva eri Allah ow'ekitiibwa nti buli muntu andabye ng'agamba twamulaba wano nga ayaayaana kino kikola leka abantu bakulabe ng'atalina ky'oli naye ng'omanyi oli kwani Allah subhanahu wataala akuggyemu okwo okutojja kugenda owulira ng'abadde teyeebaka leero webasekalamba olumu Allah ayanguya okukumalira olumu n'asooka n'apimaapima alabe uzito wa kyenkana ki mukunkakasa bw'aba akupima mukwano ajja kunyiga omanyi bwe tugenda mu ddwaliro Hajjat asi abatuwambaza ekintu kya pressure BP pressure musawo atandika anyiga mpula kituutuutuutu bw'ajja amalira wa nga tolaja na ntita kanywezaamu kanyweze ba sekendi ki ogiwulira otya n'oyanga omusaayi gusibye n'olyanga yes omumanyi lwaki program tetujja gikola nga yannaku nnyo njanyolaga abantu ebintu ebitambula nti Allah atandika nakukwatamu bw'atyo ngaotolabanga ebyokusaaga tuliko how to overcome fear yeah. N'ebyo ebintu ebiri wild tukinyonyole tutya ebikambwe ebiba bikutuuseeko nga naffe ba counselors tugenda kukiisa kati eno counseling ngiyisa mu kkubo lya Allah sigenda babulira kutyana bino bigambo byaffe eby'ensi naye kisobola bawa ekyokulabirako omuntu n'amanya nti naatutegeera bulungi okugeza oyinza okuba omukyala oli mu maka n'omwami obadde mu maka ago nga wallahi olina emirembe omwami aleeta olabira awo ewammwe gye bakuzaala afaayo nga mu butuufu we owulira nga oli mumative oli contented n'ekyo ky'olina omwami ono n'akuga nti Mariamu wategedde mpoye Asia oba n'obitegera oluvannyuma okutya n'okujja nokuba nti naye nze mujja wange naamusobola n'amalako nedda kaŋŋende ewaffe otyaki otiitiira ki beera mu nsiike muvuganye mu kuvuganya okusiraamu kwe twogera totya oba munafu nnyo otidde munno
Gwe banga yomaze tukubade tukulaba nti oli bukyala namaka. Namaka. Kati olaba wogavaamu. Allah lisi. Olokuti okunji. Owulidde. Otidde. Omwami tagenda kumpa byembadde njagala. Abaana bange. Ne mukulembeza nti ngenda kulogewa. Ne baba tebakuloze. Otandika okufuna ebimbe. Ebiraga nti bakuloze. Mariam kyagezaako okugamba. Tugende mu maaso. Yes. Ntandikirawo nzire gye tubadde. Simanya. Kale. Abakyala bannange eyo kankoneyoko katini. Kakati mulaba eno ensimu ino kitegeera. Tuli ku byafaayo ate nga bwe tuvaamu okutya. Mu bulamu bwo buli w'olituulaawo mu maka go bwe akitajja talesa example nti omwami asobola owoowa naye Allah ayinza okugezesa n'omwana n'alwala. Bigezo bingi. Mukitegeera mu maka omwo naye kale tuddeyo ku mulamu ogwo tugutemeku katono. Nti wallahi omwami singa Allah akeera ku makya n'agatta omuntu ku liziki ye ng'amuleese olumu bintu bikyukamuko byo nga byo kubanga ebiseera ebisinga abaami baffe bw'abeera mu mukwano omupya abeera ng'enseenene eri mu kasana era n'omugole ono ayinza okulowooza nti obugole abuyita buganze kati naye bombi gwe baleese ayinza oga nti nze gwe basinga okukola ki n'atamanya nti obugole si buganzi kino kipya bupya omanyi ebintu byonna experience bw'ojja oziraba bw'otandika zisomesa zikusesa toseka mbu nnoonyumirwa nayeweekwewuunya nti woba wakakibeerako bw'oti omutima gusobola okutujja era bwe bikusanga osobola oba bambi ng'oli mukkiriza naye nga ne shaitaani yanoonya dda weekola ki weeyita kubanga ate yagala nnyo abakkiriza basoberera nnyo kati mu mbeera eyo nga Allah amaze okkireeta bw'ati bannange tujjukire ekintu eki nti Allah yagamba ali kumpi nnyo ate atulaba ate awulira akulaba bw'ati bw'ogenda okubuuka nga kattena ng'ova wano otandike obulidde ono n'awasa n'awasa naye bambi omulundi ogusooka kale w'oba okiyiseemu istigifaaru nnungi senga oba wadde okuttemu ku kkuba ebbi naye singa ekigezo kino kijja ku mukyala yenna kati tugambe Allah gw'atannaba kugezesa kati katugambe abo tula wansi okkirize nti kati Allah oleese ongeredde naye embeera eno gwe baleese mumpeemu obulungi omunkingirizeemu obubi obumulimu nagambye ekigambo kino nti osobola okusaba Allah lwaki njiddiŋŋana n'osaba n'osaba embeera ng'eyongera kutabuka Allah subhanahu wataala mu Qur'aani ekitiibwa yagamba nti fainnama la usri yusra innama la usri yusra yakyogera innama la usri yusra fainnama alhajat nga bwakoze correction Allah yakyogera emirundi emeka ebiri ntewalibeera obuzibu walibaawo bwawo Allah n'akiddamu bannange tuyige okuguma ono omwami gw'oyagala okutandika okulaga nti nno nze sigooka ojja kumugoosa osiraanye Hajjat Asiya osiraanye Mariam osiraanye ani naye nkulayirira asigala aleeta olemalawo ensi yonna ensi yonna ogenda kufa nayo emikisa gy'ogenda gikendeeza so tuyige okuvaamu okutya ne Allah ng'omubuulira nti wakitiibwa nsaliraawo ekisinga obulungi Allah asobola okukuwa ekisinga obulungi mu bulungi omwami we wallahi n'amukuddiza ng'amukubaddemu obuki omuyaga gukunta Hajjat ne guzikira ekirala Hajjat Mariam maama mulungi bagambe ne kino beera nga weeyisiza ddala bulungi ng'otya embeera eyo kubanga ekutuukako gw'okimanyi nti abamu ebizibu bino bijja nga bye babireetedde ayinza okuba n'ekintu ekirungi owulidde nakikola for granted owudde n'abeera n'omwami nga wallahi omwami oyo amugezaako okumukolera buli kimu amuwa ekitiibwa amugondera buli kyamusaba kimuwa amwagalira abeewaabwe amwagalira abaana yamuzimbira naye ng'omwami talina ssanyu owulidde n'atugumbula munne n'amutocalinga katiddeemu lunaku lwaligamba nti ndiwulira ntya Hajji Zubair ng'awooye olunaku olwo n'otalulowoozaako kiribeera kitya twemulisenga mu ttooki twezuule Mariam kola weekoleko assessment
Gwe ng'o muntu kino nkifuna mu meka wekuba nti kulabirira mwami wange kola assessment wekoleka assessment kugwe mwana maxini na meka mubana bange maxi okulabirira abana nina meka kubenganda zo mwami wange mfuna meka bweke nyini dala mu butufu wewe ko max olioko kitera abalala omuntu embeera embi okujikolera amakubo ko kumuyingira okujajali tatya emala kumutuukako nalaga obutitizi ebimufa babiretera kyala gwandaba mwami gwandaba oli mu makago olabanga kiri baki omukyala gyakomye okulaga omukwano gyoyagala okukomya okumujolonga n'omwami gyakomye okulaga laavu gyoyagala okukomya okumujolonga naye olunaku lujja mu nnaku olumu nga tekijja kudda mabega waliwo amalirira nga talina kisa ojja kulwala hysteria n'ebizibu ebirala naye ng'olumu embeera egwakola ki gwewateretera tubeera abanywevu Mariam kyagezaako okola ki okugamba okutugamba tewali mbeera ya lubeerera naye jjamu okwetya abamu obwavu ffe tubyesibyeko mu maka gaffe oyagala musajja mugagga naye nga mwenna muli balamu mulina emikono musajja yansuula waawo naye byonna gwe oli mulamu olina emikono omusajja tampa mmere gwe tolina mikono oyagala bakuwe batya waba takuwa gwe tandika okukola anti hajati olaba abaami nabo oluusi bagenda ne baleetamu ku mbeera mbuuze etya n'awasa omukyala n'amufiizawo ina kubeera nongo olabirira abaana bange okitegedde tobakkiriza tolina kuva waka olina bbeera waka oyina okitegedde kati ekintu ekyo nakyonekinyigiriza abakyala omuntu wagezaako okweyiya n'abaako gyamuloopa tampulira aye n'abazadde ennaku zino nabo baagala nnyo tunyweze obufumbo naye banambuya gamba kati lwakyo tulabako omwami n'akuwa emmere n'olya okitegedde mpozi n'ekirala nti ebiseera ebisinga sikuba siri mukuba sayidi yonna yonna tugenda kukwatayo nti oluusi naffe abakyala ogera ne weesanga omwami nga byonna babimukolera nga bw'ogambye waliwo abakyala bali obedient nga bawuliriza abaami naye era omuntu ng'omutonde era n'asigala nga alingizalingiza bw'ati si mumativu nga ayinamu naye ku mpisa ze ez'obutonde because we are not all perfect tewali muntu ali 100% kyendabawo kiri kimu tusiimenga Allah ng'atugezeseza omanyi lwaki nkyogedde nti Allah bw'anaakugezesa mu maka ago gw'omukyala ojja kumanya ebizibu omanyi okugezesa tekumala lunaku lumu kutwala ebbanga naye otuuka gwe kennyini n'ojja nga beekubamu tooki ebbanga gye ligendera nga mulinamu ku mbeera eyo oba bizze ne mwawukanamu oba bizze ne mwefuwamu sipeesi oba omwami yalaga nti asigadde wa mugole we yamuwadde essanyu naye eyo embeera hajat Allah bw'akugezesanga nayo sookanga na alhamdulillah oyinza okugamba omukazi yeeyogeza biki nange mmanyi obujjaamatenda majjivuga wakitiibwa Allah subhanahu wataala obujja buluma naye wakitiibwa Allah yagamba nti bwenaawa kugezeseza ekigezo ekyo n'okiyita ngenda kuwa ebirungi ebisinga ku bino by'obadde nabyo nze ayogera ndabyeko kyoba olaba ndi musiimu omulungi andaba Mariam agambye nti yayogera alabyeko tulina embeera nyingi nnyo tulina okwejjamu okutya Mariam akyogeddeko nti omwami ayinza okugamba omukyala nga wasoma akututte atya nti wanakuta okugenda okukola abasajja balala bajja kukutwala nawe tomutya tula wansi omugane nti mwami wange ow'ekitiibwa ng'ofukamidde kawuca zonna tulina obuwangwa buli tufukamira wansi muli babiri ye mwami we omugane nti ssebo sweetheart wange omulonzi wanjagala mubasajja emitwalo emingi nasiima gwe omuntu asobola kufumbirwa basajja bonna era alondamu kkiriza tugwattaganye obwongo embeera y'amaaka ejja tutwalaganya omuwe ebyokulabirako owulidde omugane nti trust me teekamu obwesige era ddala kubeera abaami waliwo abatutya nga ddala akulaba nti masomyemyemye obanga bwe yali akwagala baali bavuganya bangi ate nga mubasumbuwa ku masimu tula n'omwami wo mukkaanye kino no kiri ne mu baana abazadde basosola abaana abaana abamu ne batya okusaba taata olw'obukambe obungi taata ajja kukuba naye katuveko mu breken tukyagenda mu maaso ne kansala waffe hajati Mariam Nantume
omulamwa gwe tuliko how to overcome fear okwejjamu okwetya katudde.